Buli alwadde nga toyina bikujjanja bafa. Ebigambo by'omusumba Aloysius Bugingo, ebigambo bye bitandise okunyiza abawagizi be oba abagoberezi be, olw'ensonga nti atandise okubadulira abamu kye bagamba nti ye nga ye fenna tumanyi nti awo watuuse gali maanyi g'abantu ne mukyala we amanyiddwa nga Teddy Bugingo. Era abantu abamu balaze obutali bumativu bwabwe oluvannyuma lw'okubaako ezo statement ze yakoze. Oluvannyuma yabadde mu service emu n'abaako ebigambo ng'ebyo bye yayogedde ebyanyiizizza abantu naddala mu ggwanga erya Uganda erya kati. Toyinza vaayo n'ogamba nti buli atayina kimujjanjaba afe, ate nga buli omu amanyi embeera essaawa zino etambula mu ggwanga erya Uganda, nga abantu abasinga essaawa zino abamu naddala abavubuka tebakola, abamu emirimu gyabwe gyasaanawo, abamu essaawa zino babagoba abali bakola mu kibuga naddala abatembeeyi abayina obutale ebbali ku maduuka babagoba babamenyawo. So obulamu mu ggwanga erya Uganda bwa bunkenke, kati omusumba ng'ono baba bamusuubira okubaako ebigambo eby'encouraging oba ebizaamu abantu amaanyi nga byayina okubanga ayogera. Naye ate mwattu ye yavuddeyo nabanga ayogera ebigambo ng'ebyo ebisongovu eri Endigaze, naye ate abyogeranga ebyokusaaga, naye mwattu ate wodda ewaka n'obirowoozaamu olabira ddala nga omusajja aba yayogedde bubi aba yakumanyidde kwegamba olw'okuba nti ye essaawa zino ayina obusobozi obwetuusaako buli kyayagala gw'atabuyina abanga akulangidde. Ebintu ng'ebyo byanyiziza abantu bangi era bangi bavuddeyo ne boolesa obutali bumativu bwabwe eri omusumba ono Bugingo, ne bagamba omusajja oyo be baamutuusa naye essaawa yonna omuntu yenna ng'anakkirira olina engeri gy'omulaba atandika okwogera ebitakwatagana. Enjiri gye yali abuulira mu kusooka essaawa zino si gy'abuulira, essaawa zino abuulira number plate gy'ayina ku mmotoka ye olw'okuba nti eri customized nti si number plate eya bulijjo. So byebyo ebimu kubinyiziza abantu, kankulekere ako ka video naawe mwattu okewulirireko ku PROJOURN Media. Tugamba updates tuba tuzikutuusaako era nga tugamba nti subscribinga gwe omupya, olikinge onyige n'akado osobole kubanga tosubwa mawulire gonna. Buli alwadde nga toyina bikujjanja bafa. Enjiri etuuse weekaayira. Ngambye eki? Ewaffe Masaka bagamba nti atayina maanyi tagwa ddalu. Tolina maanyi, eddalu lino namuki? Buli alwadde nga tuwategeka bujjanjabi bwo fa. Nyamba tukyogere ffenna tebakinsibaako. Bayinza okitambuza kati ku TikTok wonna. Bugingo takyalina mukabuntu era abantu bonaga nti buli alwala fe. Kati nyamba tukyogere ffena 1 2 3 go. Buli alwadde nga tona kikujjanjaba. Wanika emikono gyomaliza esavisi ya leero.